abantu baffe kwegamba nange kiba kyasanyuze era kya muwendo saba tukakkane ebintu bingi nnyo bamaama ebyo byonna byammwe tulinawo n'ebisiiko byemulabaawo byonna byammwe ebitwalesebyabaana kubasoma kazzeeko tukimanyi ebintu bya bbeeyi ebitabo bya bbeeyi era tulina engatto n'ebitabo nkimanyi ngali wano omuzadde si kyangu nnyo okulabirira omwana nosobola okumuweerera ate n'ofuna n'akasente okula ebitabo oba akagatto tuse ku baana bangi nabatambuza ebigere si kyangu kutambuza bigere okumala emyezi 3 mu bayinza abo mu nfufu eyo kyokulaba nakirowoozazzaawo bimanya nti engatto ziyera Mityana ekyalo kyenzalibwa netata wange lekera malero egenda paka eryaggwanga kanoni atera nerepresenta kugwazani omutima ogwo omulungi gwebale alhamdulillah yes lwaki osazeewo nogamba kotekinga epati mu this good cause ey'okucelebrating abazaalibwa ba principal n'owaayo n'eno abaana etsokera ddala tuli Mityana Butebi Bobi wine mukwano gw'abangi mwagalwa w'abangi ali waffe celebratinga mukwano gwaffe muganda waffe Kyagulanyi Wambogo namukwaya nange ndi Wambogo so tuga nsonga nyingi nnyo mu celebratinga ku mazaalibwa ge ate Hon Zaake ne taata Zaake mikwano gyange bafuka family ebankoledde ebintu nebusiza bagamba sina bya kamera si bya bannamawulire si bya buyimbi but bya muntu so ka invitation kano okuba nti mbegattako omukolo guno nange nasanyuse nakaganya kuba abayimbi bangi n'omuntu ogamba akampute spice abeerewo kitegeeza ogattako ate maybe ojjamu ekyo kyebagezaako nabo okukola so ate bannamityana bampagidde ekivu kyange ekyasembayo nze omu ku batono nnyo abayimbi abasobodde okuba ekisaawe ekyo nayagala nnyo okufuna engeri eziriza bannamityana era guno gwadde musa gw'amaanyi kwegatta ku Hon Zaake okuddisa abaana wano abaana batambuza bigere tebalina ngatto basomera uniform tebalina kugamba ebyetaago bibadde bingi nnyo ate nga ne baza Hon Zaake ne muzeeyi Zaake okulaba nga benyigidde mu kikolwa kino n'okugatta abavubuka mu bintu bya sports ne bannakyalo so I was happy kubanga nange mbegaseko ebintu ebyoleesa abantu bagala okumanya ku kamera bintu ki byoleesa era wasinzidde ku mutendera ki ng'obironda kuba tulabye obimixinze tulabyemu mmere bwe nawulidde nti tujja kulaba abaana era Hon Zaake namubuuza nti tujja event tutunuulidde ki kuddiza abaana bato
ndoza kuva P1 paka P7 isomero lya government, it's a primary school naye ndoza mubalabye abaana tebati basomera mu bigere ndoza masomero class muzirabye so tufunye ebintu byetulaba ebiyinza okubayambako ng'engatto ez'okusomeramu ez'okusiibamu toilet papers ebyokunywa emmere ntonotono biscuits snacks ebintu bingi nnyo ebyenjawulo n'abakozeeko babaddayo kulagambe abana gye babikolera eyo gyetutalaba gyetutabiraba osanga sometimes tukola naffe ebintu bingi naye lwogambye kojje mu kamera kiba kiina message kyagala okutwala nze bantu bangi nnyo byenkoze ebya charity abankubidde akasimu twakulabye oli eno naffe twegaseeko tutya ku kozi eyo so yenna ali eyo ng'akikola off camera welando naye kati ffe tuli ba public figures Hon Zaake muntu w'abantu abaana bangi abavubuka nolabye waddaga we badda kwegamba bamwegomba kubanga politician naye ate abeereddewo abantu so kyonna kyokola inspire laga abavubuka abali eyo ate ojja funa nabangi abagenda okwegatta kubanga abantu bali willing okuyamba naye tamanyi waabwe alina kuyambira kuba walina kutwala so eriyo munamityana leero ngaakola gasente ze ajja kumanya mutebi islamic abaana bali bubi ddala kituufu banga ndebeka vidiyo nga basomera mu bigere so ajja kufuna amaanyi n'okwetumiriza agambe nti kakole ki kajja abeeko kyagattako so abamu babikola abalala bawoza asetya kamera asimanya ki ne bagamba oyakolya mu kamera yeeraga temuba kweraga naye bino ebintu bwe tutajjukiza abannauganda oba bantu bannaffe tewali agenda bajjukiza ekirungi kiba kirungi so totya kuvaayo gamba nti kulaga bantu nti nkoze kiniini kubanga ffe tuli bantu abantu balabirako nti spice akoze eki nange kangezeeko mukola ekyo bintu nkikuli out of experience nti nkoze ebintu bingi nnyo naye ebimu sibikoze na mu ssente zange sibikoze mu maanyi gange naye lwa ddoboozi na following yange ebintu bingi ebikoze ogabi ebintu emmere pulezidenti waffe ali ku mirimu emitongole ebweru okugoya emirimu gy'ekibiina emirimu gy'enkyukakyuka okutwaliza wamu kali mu ggwanga naye bulijjo bw'abeera mu ggwanga ku mazaalibwa ge abadde atambula mu fanejeeza eyo n'akwatirako ku bantu y'omu ku bantu abalina omutima ogw'amaanyi era omunene ennyo okuba ng'agabirako eri abantu n'okubaddiza kuviira ddala ng'akyali muyimbi azze ng'abikola wakyali naye kati pulezidenti yalinnya eddala pulezidenti mulamba abantu gwe baalonda no ffe tumuyigirako inspirings abantu bangi nnyo ffe nyini atuinspirings generation enduka abavubuka atulaze ettaala era atugudde amaaso okulaba nga ebintu byakola naffe twagala nnyo okutambula mu footsteps ze mu bigere ebyo naffe mwetwagala okutambulira byakola kati ku lunaku luno tugamba nti bwabanga tasobodde kubaawo era nga tali mu ggwanga ffe katukikole tulabe nga ekintu kye yatandika tekikomaawo kuba kugamba bulijjo teri kuzikiza kati naffe tetuzikiza ku birthday ne tukola ebintu byebimu naye byakola okulaba nga twongera ekintu kino mu maaso ne mu maanyi ag'amaanyi ennyo era nga mmanyi abantu kibakoze bulungi nnyo era kiwadde ekyokuyiga n'abantu abala bangi nnyo okuddizaako eri abo abatalina okuwaako eri abatalina okugaba tekitegeeza nti omuntu olina nnyo kuba sife tusinga okuba n'ekingi ennyo oba sipaisidance asinga okubeera n'ekinene ennyo ennyo nyini ddala naye asobodde okukwatako kaayina akatono n'akakola ki n'akawa abantu bano okulaba nga tukyusa ku bulamu bwabwe akatono ennyo ako waakiri abali talina kitabo akifunye ate talina ngatto waakiri agikoze ki agifunye enkola eyo gyetwagala okutambuliramu naye nga njagala okutwala omukisa guno okwagaliza pulezidenti waffe amazaalibwa amalungi ennyo tusaba omukama katonda akutukuumire olabe ku lunaku lumu nga uganda eri free uganda ng'erimu abantu abatabonaabona nga uganda erimu abantu abalina emirembe nga uganda ekulaakulanye nga mu uganda temuli mwavu wadde n'omu ekyo kyolwanirira tusobole okukirabako ng'ate gwe pulezidenti w'eggwanga lino uganda of course waliwo olutalo lw'amaanyi nnyo nze okunzijawo mulumanyi kuviira ddala nga ntandi kubeera mu palamenti baagadde nnyo okunzita bantulugunyiza emirundi mingi nnyo sikyajjukira na kujjukira nze emiggo eginkubiddwa bansakasa emiggo paka kuwulira bubi nakati simanyi oba bagenda kunziramu leero oba nkya bo okwagala okujja obulamu bwange bakyagadda naye nze mbagambanga bulijjo nti katonda ye yanteeka ku nsi kuno era amanyi lwenja okuvaawo era amanyi lwenja okulaba nga mpumula so abo bonna bonna abantisatisa nze sitidde nze wendi paka okulaba nga ntuukiriza ekyo katonda kye yantondera naye ate era nze obulamu bwange bulinga kapa ne bwonkuba otya siwulira
ne bwonkuba otya nsigala ndi mulamu era nzino banakuba batya nze nwanyisa mbeera mbi nwanyisa bukulembeze bubi nwanyisa ebyo abantu bange bye bantuma okulanga mbirwanira basobole okubifuna kubanga eno yenyini gye tuli ekintu kyensinga olwanira eno gye tuli mu kitundu kino gye nava naye baagala okuteekayo amasannyalaze olw'okuba gyenva era wano obudde obuziba tuva twagale tukole interview ng'obudde buno bukyali nga fayino tenaba nakuggwa olw'ensonga nti wano waliwo nzikiza baagala okuteeka n'amasannyalaze olw'okuba eno gyenzaalibwa bamufuna nedda munnange omukyala waali naye ali mu ddwaliro olw'ensonga nti bambi yafunamu accident mu madaala nga tuli ku vacation era essaawa ya leero akyali mu ddwaliro paka mwezi kumpi gwa mutwezi ng'ogujja maki waggwerako tunaaba tusobola okulaba ku bebi waffe ng'avudde mu byuma ng'avudde mu incubator naye nga tukyabasabira nnyo kuba yagwa naye n'akosebwa n'omwana n'akosebwa naye waakidde balamu era bakukwatirwako bulungi nnyo era bajja kuba nga baterera naye nga buka bebi akakulika sookera ddala abantu omu balina okuyigiranga ku Spice Diana nga tebannaba kutandika kulippira abantu batasobola bakozeeko ku bintu ebyenkana bya Spice Diana byakoze kino era yabayiseekoko n'abikola baali babayiseekoko kati naye oyo tetumuwa budde pulezidenti waffe yatugamba ebintu ebitalina makulu tubiwa maki budde ebyo ebirina amakulu byetuwa obudde kati abo osobola essaawa ya leero osobola okulaba ezzike mu kibira wali eri n'oliwa amakulu noga nti ezzike baba muntu yenna gyali kyonna kyali tetubawa amakulu abo era tetwagala kubaddamu era ne pulezidenti waffe talibaddamu kubanga tebalina makulu nkugadde kyekizampu ti gwe olaba ezzike mu nsiko wali eri gweosobola okuliddamu leka amazike gabeere mu nsiko mu kibira n'abantu babeere eno mu bantu kati ebintu byebitalina makulu tetulina kubiwa maki makulu ateekemu ekibira ekibira ekyaki nati mumbeera mazike bagamba mu nsonga ya gravity ennene yadde tugibuusa amaaso ogiraba otya ogiwa pasente ogiwa mu pasente kimu nze oyo simuwa amakulu bannange akimanye nti ffe tetuwa bintu bitalina makulu budde tetubiwa budde kubanga tulina ensonga nyingi nnyo ez'okwogerako nnyo n'amaanyi ffe tuli mu bukulembeze kulwanira bintu ebyo kubanga bikyuka naye ate kati bo baagala odaivatinga otujja ku mulamwa omukulu bwekyo era kiba kibi nnyo okubanga mumbuuza ensonga ezo kubanga ensonga ezo teziyina makulu tebiyina makulu byonna byagala kutujja ku mulamwa ogw'amaanyi ennyo naye kate mbayitire Spice naye omwezi ogwokubiri olunaku luno luba lukulu nnyo eri ffe abaagala ennyo His Excellence Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu Robert era nga amazaalibwa ago olwaleero ensonga lwaki tuli basanyufu era nga nze ng'omubaka w'ekitundu kino nina ekitongole ekya Zaake Zivuge Foundation era nga kyekitwalagizaganya mu maaso gino emipiira gy'olabye ekigenze mu maaso olwaleero naye in conjunction with Spice Diana olwaleero n'abanga tukkira essomero lino essomero lino linasomerako primary yange era ku lunaku luno netugamba tugenda kudduukirira ku baana b'essomero lino era Spice Diana n'asobola okubanga akkiriza olw'omukwano gwatulinako ennyo nga ffe abakukawa ate era ab'enkyukakyuka ate n'omukwano gwalina ku pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era n'akkiriza okubanga ajja wano neno Butebi tudidde ennyanja eyo era ffe abava ku nnyanja eno leke wamala nga ne pulezidenti Kyagulanyi kuba egenda paka Kanoni Gomba kwe twali ebyennyanja kubanga kuza amazaalibwa ge naye kisinga okuyambako ku baana abali mu kusoma kuba abaana bonna mubalabye tebalina ngatto bali mu bigere abamu tebalina na bibambala tebalina bitabo tebalina peni tebalina biki ate nga abaana bazze mu masomero ate nga lino ssomero lya gavumenti ya gavumenti Butebi kino ekyalo bakiyita Butebi
ekutebe kyekyavula mu taata erinnya nange ndikwe kulitwala kuba nange banzalira kuno ku ttebe so ensonga lwaki kiriwo ekityo so njagala okutwala omukisa guno okwebaza Spice Diana mukwano gwaffe mukwano gwange ate omu ku bayimbi abasingira ddala mu Uganda lino abakyala so okubanga azze n'atuleetera ku buyambi obwo ku ssomero lino ne ku baana bano leese ebintu bingi nnyo mu birabye emmere ebitabo gatto n'ebintu bira bingi nnyo n'abireeta era mu birabye bulungi nnyo so nga nno kuba omulange eri bonna abayimbi okukola ku Spice Diana nze ndaba Spice kuba twali tuwena abantu baffe bali sitaka ebweru yavayo n'abayambako abaana abali mu Buwarabu ne kati n'olwali olabye ngeri ayambe ku bano ate ng'abantu bano bonna bawagizi ba pulezidenti waffe Bobi Wine so bw'abanga omukwano gwakutute mu maaso naddizaako eri ku bwakiri ku bawagizi be n'abayimbi abalala tukole bwe tutyo kuba abantu bali bubi abantu bali mu mbeera bwetu nga mumulabye abaana bano embeera gye balimu tubayambeko nti naffe mutukola ku concerts netubawagira namuzeeko eri abantu bammwe ne Spice Diana bwakoze kuba kino kyakoze kyakabi nnyo kyamaanyi nnyo ate ng'abikoze mu bantu bannyo namulanda ku baana bano abatasobanudde n'okutambula bano abaana abali mu zi orphanages n'abayambako n'abakwatirako awo nno kwensonga lwaki naffe nagambye ate kamuleeteko n'emityana eno gyenzaalibwa okulabanga akola kintu kyekimu era tumusabira naye akitwale mu maaso ate nga ne pulezidenti waffe bulijjo bwatubazaakola ng'ajaguza amazaalibwa ago naye olwayo tasobodde kubeeramu ng'ali ku mirimu emitongole ebweru eyo netugaffe engeri gy'adde agenda mu orphanages tugaa kati olwale naffe katujje mu ssomero tube nga tukola Headmistress Jangwaro